Embeera yatabuse wali ku kalenda munangate Makindye, mwana mulenzi King Saha we yabadde ku stage erengera munangate poliisi n'amagye esayidi eno, ate ng'era ku sayidi emu mwana mulenzi munangate King Saha beeguddeko wali n'omukulu munangate omuyimbi muyite David Lutalo esayidi eno. Lengera ate munnange omuyimbi King Saha avuddeyo wali n'akakasa mbu ekyabadde kimukwasa abadde munnange ali mu kakasa esayidi eno. Sigenda kubeera nga ndwawoko, ngenda sooka ate nkulageko embeera nga bwe yabadde eyimiridde munnange wali. Jjukira nti n'omwana mulenzi ono yabadde wali munnange ate ku kalenda, lunaku lwabadde lwa Easter esayidi eno e Makindye wali muganda wange embeera bweti bwe yabadde esayidi eno. Kansooke nkuwa akatambi kano olabe ate embeera nga bwe yabadde, nsooke nkomewo kaawo ne mwana mulenzi munnange ate King Saha ng'alina byakakasa esayidi eno. Baba abantu babagobye, abantu babagobye, abantu babagobye, baba abantu babagobye, babadde bagakujja King ku stage. Babo bajja bamujje mujje ku stage. Woyo mumujje ku stage. Woyo mumujje ku stage. Bamujje ku stage. We tulite tulina we tulaga. Tetulina we tulaga. Yes, abantu babiganye, abantu babiganye, tuli kalenda Makindye. King abadde ayimba abamagye ne bajja ku stage, abamagye ne bajja ku stage ne bajjako ebyuma. Amagye ne poliisi bamaze ne babivaako ne bamala ne bagenda, era nga boogezaako okulaba awo mu katambi. Era ku sayidi emu ate wali King Saha bannange taggwako fujjo, yabadde akakasa esayidi eno wali ayogera ku Bobi Wine esayidi eno. Kansooke nkakuwa akatambi kano kabadde katradinga wali ku mukutu munangate ogwa TikTok. Omuzibu ayagala nnyo Bobi, akyogedde abagambye ekisumbuwa ab'amagye lwakuba King ayagala nnyo Bobi. Bwe kityo nno munnangate we kitambudde mu katambi ako. Ate nga ku sayidi y'emu jjukira nti nno nkyali ne mwana mulenzi munnangate King Saha yeeguddeko wali n'omukulu munnangate omuyimbi David Lutalo. Kye yamukoze wali ku stage bannange, enduulu yakwasizza bannange eruuyi eno wali King Saha n'amufuwayo kaawo ne ku ssente. Nkugambye kyabadde ate kkiriya nnyo wali. Kansooke nkakuwe ate mu maaso awo ndyoke nkomewo. Kijja si muntu muwere 2000 kino ekijja si muntu. Kabaka joyiniza stage ku David Lutalo. Kabaka joyiniza stage. Kabaka joyiniza stage. David Lutalo kwali. Kabaka joyiniza stage. Kabaka kwali. David Lutalo kwali. Nana tebayita essanyu. Kityo nno munnangate bwe kitambudde era nga bw'olabye munnangate mu katambi ako. Ngenda kusaba vidiyo gimpe like, kasoobeera nga tonnaba kusubscribinga ate nakyo kikolere ddala. Ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo ne updates endala katono nnyo bwe nti.